Jebovuddeko omugga Katonga gwasala mu lugudo oludde Masaka iranga chadirira olugudo luno okusalibwako ne kigotanya ebyentambula nga kati balina kwetolola sembabule okutuuke Masaka wabula kino kyali nyisa ebisale nga kusawe no biva ku mitwalo enano kweyongerayo okutuuke Masaka. Kati ministry y'ebyentambula olwaleero evuddeyo n'eteekawo emmeeri ya MV Nodil okutwalanga saako n'okukomyawo abantu ku mwalo e Bukakata. Akulira MV Kalangala era nga yetwala ne MV Nodil Haji Sadala Musoka agamba nti bakusimbulanga e Lutoboka. N'olw'ensonga eyo gavumenti n'evaayo netugamba nti no mwongereyo emmeeri egenda direct okuva Entebbe na Kyogo egenda direct ng'egenda e Bukakata. Lwaki nti eyongere okuyamba ku bantu kubanga abantu bonna baba diverted ku kakuba akatono okuyita Gomba n'eyo wa Bukoma Nsimbi traffic najjula. Okuva e Bukakata okutuuka e Masaka ekkubo ddungi ddala ekijja okwanguya ku ntambula eno bw'ogerageranya n'okuyita Sembabule. Ate n'ekyokubiri oluguudo oluva e Bukakata ogenda e Masaka lwakolebwa lupya lulinga Entebbe Express. Kale era balinga abaaloota nti ekizibu kino kiyinza okubaawo nekibaawo kati abantu bagenda kulukozesa lubayambe kubanga kikutwala eddakiika nga 2-5 zokka okutuuka kuva e Bukakata okutuuka e Masaka. Sadala agamba nti n'ebisale gavumenti yakwatiddeko ku basaabaze. Kyovuddwa bange bbeeyi egenda okubeera ya mutwalo gumu na kitundu subsidized by government obanga government eyongereddeko abantu baayo basobole okwanguyirwa mu bulamu bwe batambuza. Newankubadde essira bano baliteeka ku lugendo lw'e Masaka tekitegeeza nti tebakyatwala bantu b'e Kalangala nga bwe gubadde. MV Kalangala essaawa zibadde etambula ku dakiika eno bwe zikyali era ne ruutu yaayo yo evuga n'egenda netutse Kalangala osobola okugirinnya bw'oba n'osula Kalangala ate nkeera n'oyongerayo n'emmotoka yo. Emmeeri ya MV Nodil ya kusimbulanga e Bukakata ku saawa 2 ez'enkya ate evenga Entebbe ku saawa 7 okuwolekera e Bukakata. Mpozi okuyitako mu mpimpi tuva tujja kuba mu lunaku tuva saawa 7 nakyungu wali Entebbe ate tubenga enkeera olunaku olwo tusimbula bulunaku nga tusimbula saawa 2 okuva e Bukakata. Emmeeri ya MV Kalangala isigadde ku ntambula yayo nga bwebadde era ng'esaabaza abantu okudde e Kalangala.